Clients baffe aba Juliex Property Consultants Ltd mwasibye mutya mujebaleko mwebale emirimu gye mutuusaako engalo mwebale okukola ate omukama mulungi ekiseera kyonna alhamdulillah temukyali balamu wano wendi eno estate si mpya mu maaso gammwe era abasinga mugimanyi abasinga wano mumanyiwo nnyo era mutegeerawo bulungi nga bwe mulaba wano mutegeerawo bulungi estate ya feno esogera neighbors aba clients baffe abagula ku estate ya feno endala wano we twasala wano mumanyiwo bulungi tuze tulangawo era mbebaza kubanga bamaze okugula ne batandika ne bazimbe era ekyo kyolaba kizimbe kyatuze dda ku oloplate nga bwe mukiraba bwe kiri saidi wano tulina ennyumba yaffe gye tugenda okuzimbawo ndoza mutera okugira ku page nga tugiteekayo yeno tuli mugiteekateeka wano omulabaga n'amayinja ga 99 nga bwe mugalaba twagaguze nga mangi ddala ng'ekyo kiri nti waliwo embeera yaakalinga ng'akasenyisenyi twagala tugitindire bulungi sigaba nti tukola bukozi kuyitawo obuyisi nedda twagala tukolere ddala ekintu nga mutindo saidi waliwo 99 nga bwe muziraba olwoli twamala ddozife ennyini fe abaazikubira netukola ddala resho yennyini gye twagala ebeere ndoozi babegako nabasomesaako engeri 99 ezo ngeri gy'osobola okuzikolamu mu mbeera efaananako bweetira bakiranti mbeebaza bazze mu kabokisi okwongera okubannyonnyola n'okubawo abantu ababayambyeko okuba 99 ezo naye leero nze n'amawulire ag'essanyu estate yaffe eno mabegako bbanga tuno tulina estate ploti zaffe ebbiri ze twalanga zaali sayidi wali awo ku nnyumba eyo awo walaba wali bulooka ezo zaali ploti 2-5-12 nebaza katonda era twebaza katonda nti kiraya nti yaze nazigula omulundi gumu zonna bbiri era madamu Juliet joli njogedde erinnya limu lyokka thank you so much webale nnyo webaliira eddala kyenkakasa vidiyo eno bonaaba ogirabye ojja kuvaayo abantu bannyonnyole nti n'ekyapa ebyapa biwabifunye ebyapa bibiri awo wennyini naye nzize n'amawulire ag'essanyu eriyo yalowooza okuzimba apartments eriyo yalowooza okuzimba rentals nga bwolaba oli waggulu ziyazimba nga bwolaba waggulu madamu Barbara ziyazimba awo olaba awo nga bwolaba wanuunu naye yasose n'ateekawo rentals mbeera efaananako bwetyo nga bwolaba zino eziri wano z'olaba wano nazo tetwazimba ezo muzimanyi bulungi ekizimbe kyaffe kati leero tuleese poloti endala kilayanti waffe yagizizza katale nkiddamu kilayanti waffe gwe twagiguza yagizizza katale poloti eno eri wano wennyininnyini wolaba nnyimiridde kale akakondo okalaba kano kennyini koolaba kendiko wano wano waliwo ka spray corner abamanyi spray corner neza kanja kakano kaagwa kano wansi ekkubo eri ku makubo abiri erikuliri ekkubo erikkirira lolaba eri main eriva eri waggulu nerijja then ate bwetuuka wano wano waliwo ekkubo eriyingira munda negenda ne savinga bali savinga abo bonabona abali eyo ne zino poti ebiri ze baatutte okuva wano okutuuka ku eri ennyumba waliwo poloti ssatu nkiddamu okuva wano wennyimiridde okutuuka ku eri ennyumba waliwo poloti ssatu poloti ebiri ezisooka okuva ku nnyumba ziri 5-10 ezo madamu Juliet yazitutte thank you so much dear then kati poloti endala eddako enesooka ddala ku kkubo wano ekomyewo katale era first come first serve na mukisa soka yagitwala eva wano wano waliwo akayinja ka spray corner ke kano wano kalinganga akaweta kubajukira tuli ku kkubo eva ku kino ekikondo nejanga etambula njagala nkulage bulungi ploti nga bweyitambula sagala weekwase nti ate Juliex ploti saagirabye era saagitegedde oledi nkulakulana okiraba ennyumba zizo zaamiruka dda abantu bazimbye kati bwevaayo nejja nekoma wano kana akakondo okalaba kaakano nekoma kuno then nemaani yambuka straight etaka uliraba sagala ddyogerera nti ate kiki aa nejja neyambuka straight era kulaganga bweyitambula yeno wano wano olaba wano wennyini wano kanyongere nkulaga enkulaakulana oledi weeri zino poti zaaguliddwa bbiri era kyemmanyiko nti bagenda teekako apartments wano bagenda teekako apartments sawa yonna tugenda kuba tuzibalaga nga zizimbibwa era madamu Juliet tukwebaza we balinatuwa contract eyo nga kampani ya Juliex kati poti bweyambuka wano waliwo akayinja kaakano kaakano nza mukeetegereze kaakano wano kayinja kakyapa then bweva wano neddamu neetambula yeno wano kuva eri nga bwenze entambula nejja ng'etambula mwetegereze nejja nejja neguuka kana akagundi kaakano wano kano kaakano lidi kaali kaagira kaakano wano kano wewati neddayo wali wammanga olaba ekyo ekikondo neetambula bweti erifuuti 5-10
nakwanti shambula lumuntu batanu kuchikumi ngabo inzogera wanu wasuka muko zilinganga chikumi plus amini chinana plus no wanu nkaga bwe bicho ekula bulunji ya box ngabo la box yenkana nkana osokuta ko enkula kulana yona jokola chi yo yagala so amasinyaze gagano sagala gogerera wali mu chikomera wola batu ina national water omomola tuina ko national water era uri damazi tugayina ona kulanja bali kodingiranga balage tuina mu national water amazi masinyaze gagano wano omuntu soteka wa apartments osoro kuteka wo nyumba saba pangisa osoro kusettinga wa makago kwanga uri denkula kulana weri ola beri tuli kusomero chouli yagala okuleta wola kwantikano akabeli ka wano client ya ayambuse muko era ka kutesa kubanga zili twazunde milioni 32 watu watunde milioni 32 ezo poti ezaba de 2 era mwazira banga tuziranga neka tizino client ya chali ko waguru alangide milioni 35 nenga tutesa milioni 35 atano ku 10 poti eliyemu tutesa ere chapa chawo njogeranga nteka tunda nchirina nzeke nyimi kiri mikono jangi era go jam ka box soko jobuze ngukubira chapa echo nchikuwereza kubifananyi echapa echo echawano chawano wenyine nyine wingambi wa client ya gulao echapa nchikusa nchiza manyage era chiri manyago ya tunda sija ganti Juliex yetunda yo yatunda da muchimanyi burungi teno estate Juliex ya jitunda kati ba clients baza baza protsezo so tweyanzize nyo tweyanzege ebisigadde tulinze bulinzi bobo li interested yingira bingize mu kabox ka company ya Juliex tuje tuogere so tweyanzize tweyanzege wanogera apartments wano wasorogenda ko rentals osoteka wa makago gobo yagala ngwezi jateka wa makagangi wali okuvali kukubo tuli Nkoowe wano waitawo Nkoowe ekuvali kukubo kujja wano utamuzao bigere maini yi yao kankula giko muruka ngeri mukuyitawo awola ba winter dawo mutiko masayazo gogulabo goguli yao we wali maini kali ri kubo kangamenti je kube river ku maini awola wa uva kanako muruko ndo zojira biseo wava kana yeyo maini ya uja nuje wanokusi kula kula nride we area masinyaze tugayina abantu bawo batanse no kuzimba oluta lweno opposite ne wano bagambi tugateka we kizimbe ngapo we kiraba olire neighborhood wali waguru laba bagundi baneba bali batanse okuzimba yo olaba waguru side wali waguru walozi kalina sina chenyiza kuogera wano chenyiza kuba nyonyora ne singo obukuru namwe mulabiyeo so tweyanziza nyo tweyanzige first come first serve atano ku 10 chapa we kiri kya mungalo milioni 3 munya za alamula ne gatusobola okuogereze ganya. We can negotiate. Thank you so much. Nice time. May God bless you.